Abayizi ba Mutesa Royal University nga beegattira mu kibiina kya MRU Achievers Association enkya ya leero enkoko bagikutte mumwa ne beebulungula ku Ssanyu Babies Home ku Namirembe Road okukyalira ku baana abatalina mwasirizi oba abasuulibwayo nga bakyali mabujji. Abayizi bano kigambibwa nti bayeze ne basaawa wamu n'okulongoosa munda n'ebweru nga omwogezi w'ekibiina ekyo bw'ategeezezza. Nze sipiika w'ekibiina kino Achievers Association ku Mutesa Royal University era nga ku Mutesa Royal University nze ssentebe wa Nkobazambogo wabula olunaku luno tusazeewo nga Achievers Association okukyalirako ku baana ba Ssanyu Babies Home nga kino kye kimu ku kifo abaana abasuuliddwa abatalinaako baabwe bwe baterekebwa era abaana bano nga twalabye nti beetaaga obuyambi, beetaaga okulagibwa omukwano nga Mutesa Royal University Achievers Association twatudde ne tulaba nga twetaaga okubaako kye tubakolera olunaku olwaleero tuzze okubakyalira okubalaga omukwano n'okubayambako mu mirimu egimu. Abali eyo abazadde mbakubiriza obutasuula abaana bano saawa eyo yinza obutakiraba naye nga abaana bano bongera kyamaanyi ku bulamu bw'ensi eno oba ku ggwanga lyaffe. Omwana gw'osudde avaamu ekyomuwendo mu bulamu bw'ensi n'ekirala tugezeeko okulaga abaana abato omukwano baleme kukula na mutima gwa kitujju, tubayigirize emirimu, tubeere wamu kale nabo mu bintu eby'enjawulo. Abaana bano tubaleetedde ebyokukozesa nga sabbuuni, tusapootinze amaduuka gali mu Ssanyu Babies Home nga tugulayo ku ma-t-shirts, tuguzeeyo ebimu ku bitundibwa, necklaces, ebitabo. Kale sente ezo zigenda kuyamba ku Ssanyu Babies Home ate nga nebyo tubaleetedde nga liquid soap, sabbuuni anaaba, ayoza, ebyokulya n'ebirala bingi. Konde Blasio tata abaana mu kifo kino yeebazizza Mutesa wamu n'akowoola abaziratisa abalala bangi okubakyalirako ng'abayizi ba Mutesa basobodde okuba nga bakikoze. Nze Konde Blasio ndi taata w'abaana mu kifo kino kya Ssanyu Babies Home. Ntuuse okwebaza kwange eri aba MRU okujja okutukyalirako wano bane tweyanziza nnyo, tweyanzeega aba Mutesa Royal University, tweyanzeege. Tusaba Mukama abatuweere nnyo omukisa. Ne basekinnomu abali eyo mujje mukyalire ku Ssanyu Babies Home, mujje mulabe ku baana. Abaana bali wano babalinze bannange, mujje mulabe ku baana bannange Mutesa Royal University. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Nze Kiza Muzamiru Matovu, aspiring guild president Mutesa Royal University. Olwaleero tuze ku Ssanyu Babies Home nga Achievers Association okuva ku Mutesa Royal University. Tuzze bambi tabenga tukwasaganyizaako wamu n'abaana bano bakateyamba be basola malwaliro, be basola ku makubo. Wabula ekintu kye tufunye olwaleero ba experience nga ffe abayizi ba Mutesa gye tusinze okuyigayo nti buli omu yeetaaga munne. Tutuuse mu baana abato myaka 2 mwaka gumu bannange nga mbutuufu beetaaga ekyo ffe kye tulina. Nankubadde ggwe ali eyo tosobodde kutuuka wano naye omuntu ali wano ku Ssanyu Babies Home yeetaaga ekyo kyolina, yeetaaga okuwulira ku mboozi y'ebweru, yeetaaga owulira ku mboozi mmwe gye mwassociatingamu, yeetaaga owulira ku bintu ebipya. So nkuba omulanga mmwe mwenna bannamuteesa mwenna tulabe nga tujja wano eno oba omulundi omulala tulabe nga tuddukira Ssanyu Babies Home. Omulanga omulala gwenkuba association zonna eziri outside Mutesa mu Uganda yonna, tugambe ku universities endala. Mutesa University beere kyakulabirako gye muli. Musobole okujja nammwe mukyalire ku Ssanyu Babies Home n'akakatono ke muba mufunye oba ke muba mulinawo musobola obbaleetera wabula. Amawulire gano gakusakiddwa WASSWA HASSAN ne KIGOZI HUDSON ku lwa MRU TV.